Owekitiibwa Norbert Mao, Honorable Minister wa Justice and Constitutional Affairs, ndowooza namuwulirako, ndowooza naye yali asoma akagero oba kasitole akava mu seminaariyo, ng'agamba nti omuntu yafa n'atuuka ku reception y'eggulu. Ku reception y'eggulu ne bamugamba nti asooka agende, n'abuuze ne wano wa nga ggulu, naye mbu nga wali boring, tewaliwo nnyo. Yali muntu wa bidongo ku nsi. N'afuna ka chance akalambulako mu ggulu nga wali boring, ne bamugamba nti, n'abuuza nti yo geyena eriwa, Sitaani abeera wa? Ne bamulagirira gy'abeera. N'atuukayo nga kiraabu y'amaanyi temanyi zaakuno ku nsi. Mbu naye n'atuula neyeebuuza n'okwebuuza mu ndongo eyo ng'azinyeeko gy'azinyeeko, asabuddeko gy'asabudde. N'abuuza, naye kiki ekibuulizisa abayibuulizi ku nsi obulimba obwenkanidde awo nti geena muliro era Sitaani mubi, ne bapaintinga ekifaananyi ekibi ennyo? Sitaani alina obuyembe, yamusanga alina simayo ng'aservinga bulungi ebika by'omyenge nga baservinga kuno, kyoyagala kyonywako, naye ng'ekigunda kiri eri. Naye ng'agenze kulaba akomewo mu ggulu. N'akomawo mu ggulu n'abuuza ne malayika nti, "Lwaki temusindika ababuulizi aboogera ekituufu ekiri mu geyeena?" Eggulu libowalinga. Malayika namubuuza nti, "Obadde olonzeeko ki? Kubanga lino lyeggulu, eri gyovudde yegeena." Naga nti, "Ani musiru ayingira eggulu?" N'alondawo geyeena n'addayo, naye kati tewakyali kucrossinga kuva eri kudda. Yasazeeyo. N'addayo. Owekitiibwa Norbert Mao yali anarratinga story, bwe mba sigimazeeyo bulungi, nawulira kyekikulu, n'asanga Sitaani mu kkala ze entuufu. Yeyo story. N'asanga nga gwaka bulungi, Sitaani nga wa buyembe ng'ababulizi bwe tubuulira, talina wadde akatondo k'ekisa. N'amukuba olwali, n'amusekera nnyo, n'anoonya waayita okudda nga emitayimbwa gyalumye edda. Takyadda mabega. Takyadda mabega. Kati Owekitiibwa Norbert Mao alina bye yali agerezaako, byo byali bya byabufuzi, naye nze njagadde kukaleeta nga nsinzira ku story gyoyogedde. Kakumalireyo. Ekammalireyo. N'agamba Sitaani, "Naye nga bwe nazze ejjo wano wabaddewo party ennungi, kyokka kati ndaba muliro." N'amugamba olwajjo lwabadde lwa kampeyini. Nti kyegani Norbert Mao nze ŋŋaanye okweyongerayo. Anti olunaku lwa kuba Honorable Norbert Mao obulimba buba yali ayogera bungi. Ku politics. No, olaba ne Sitaani yali akuba kampeyini bamwagale, kati tasobola bba wakyali, so ebirungi byokka byakulaga. Kati olunaku lw'oyingirirayo ddala lwomanya nti byeyandaga mu kampeyini si byagaba. Oh. Eh, era ne ku nsi bwe kiri wano, waaba akusendasenda takulaga geyeena, akulaga party, akulaga bakazi, akulaga basajja b'omiisinga, akulaga binyumo, akulaga byonna. Tasobola kulaga nti geyeena gyeri mabega.